Abanabyabufuzi abakulembeze tetwewa budde bwaffe. Gwolowooza nti buli afiiriddwa gw'olina okuziika. Okuziika kya buwangwa era kituufu. Naye n'abantu abo booziikirako waliwo naye alemererwa okuziika. Gw'alina okuziika. Kituufu. Si buli mukolo nti gw'olina okusookawo oba okusembayo. Bino byenjogera bya buntu mbimanyi ebyo ebitwavuwaza. Kati osobole okufuna obudde naawe abakubira bagende nti ndi ku faamu. Ndi mu byange. Eri contract gye bakuweebwa ya myaka egi 5. Lw'olayira enkeera eba etandise okkendeera teriyo we baginaanula. Kati bw'oteewa budde ate by the way olaba gino emirimu gye tusoma egy'amawulire gy'obusomesa gyo weeyongera kufuna experience ekugubeezaako. Guno buli lw'obeerako expiringa. Kendeera. Kati olina kendeera ng'ogaziira ku personal venture naawe esobola okuwangaaza ekiseera ekyensi endala. Oba nkyogedde bulungi njagala abantu bantegeere. Sigamba ababaka ba palamenti temuziika. Nditumwabya nyimbe. Baziike naye bafuneyo akaseera. Okwewa obudde okola ebyabo. Essuuti zitunyumira nnyo. Funayo obudde nga bwa ovulo. Eyo ovulo nga yiyo si yakusanga kubira mu bifaananyi kola ki. Era tewe mu budde bwo obweddembe ng'obeereeyo n'ojambala n'okola. Omulimu guno ogw'okulima naaliyagadde abaali badde basinga okugukola bakulembeze. By the way mu nsi yonna bakugamba nti President wa America abadde ku faamu ye nga yagenze kuwummula. Tebakugamba nti abadde ku hoteeri ye. Kakati lwaki nti tugamba ensi Uganda nti eyimiridde ku farming n'ensi yonna kweyimiridde. Kwetambulira ensi yonna. Nkugambye nti mulimu gwa mutwe gwa bukugu. Omuntu alina access ku bakugu mukulembeze. Gundi YCD ensanga wano nkutwale ondage lwaki mwanyi yange temulisa kati emyaka 4. Ng'omuntu wa bulijjo kiyinza okukulema. Kati olina expose eyo. Not to exploit. Naye olina exposure nti omuntu omanyi n'abantu ba bulijjo nabo n'ekimu ku bitwavuwaza ne services balina obbakolera tebazimanyi. Naye kati okuddayo bw'omala okwewa obudde ku ssente zo weesasule. Osasule sente zo? Abaka ba parliament. Bakuwa omusaala gwaffe miliyoni 3. Bwe muguyita nti tufunye omusaala miliyoni 3. 3 naye banja ate bali mu kwesasula ku ssente zaabwe. Ziba zaabwe ate yesasula. Era okwesasula genda wali eri. Kati mu parliament waliwo ebintu bibiri. Waliwo okufuna omusaala gwo n'okwesasula. Olwo gwe kyokoze obuweereza. Tugufuna nange ngamba tugufuna ng'eyaliyo. Osobola okumala emyezi 3 nga teweesasulanga. Oli ku mulonzi. Waliwo okwesasula naye nga ate ne bamanerenda bakubanja. Baluga nti muba excited ne gasita bagamba osobola okufuna akawuumi. Ekyo kituufu. Wolayiro kaje wiki ejja. Omuntu agenda n'afuna looni ya banka nga talina kyajagaza. Nze natuuzaako ababanka bankubira essimu okumala emyezi 2. Tewali banka etakubira. Nembaleeta nembatuuza nga buli omu muwa olunaku olwo nembatuuza mu office. Natuuza 37 Mubana. Nembagamba nti mbadde nga siri mu parliament. Nga temunkubira kumpola ssente. Kati ngenda kufuna emitwalo 2. Nyinza nti miliyoni 2. Nyinza nti okuba nti lwenfunye ssente nnyingi lwe mwagala okumpola. Nembagamba mmwe nga bwe mbalaba nze nina okubawola. Era njagala muve mu office yange mugende. Bwe mubanga mwagala looni ngenda kutandikawo ka venture manerenda. Mmwe bengenda okuwola mwekka. Mmwe mwetaaga looni. Ebbanga lyabeera mu parliament teweewolako. Sewola kati nali ate olaba sewola nga sinagenda yate newola nti ate nga nfunye. Gwe nyinyi ogenda nti mufuna obukadde 30. Gwe bw'ofuna ssente nnyingi weewola. Oba ofunye kyogera nti nina. Naye gwe kimanyi nti abaka ba parliament 8 ku 10 ate ssente nnyingi zabasuula mu mabanja. Kakati ekyo kyekizibu kye tulina. Abantu bannayuganda n'abalala bangi si babaka ba parliament bokka. Ate lwe bafuna ssente nnyingi lwe babeera mu mabanja amangi. Nze nali mu busomesa natandikira ku musaala gwa mitwalo 4 omwezi. Bayira bwe nenkola emyaka 3 ku ssomero limu nga nfuna emitwalo 4. Omulundi gumu nali manje emitwalo 36. Kitegeeza nali sisasulwa nga bampa gumu kitundu ze nali mbala 4. Naye kwolwo seewola.
kakati gwe atongamba nti wengenda nenfuna miliyoni 2 ate lwenewola ogenda okwewola anti demand yeyongedde oyagala ebyokukola bingi kati ebyokukola ki otuuse emmotoka ogule ennyumba otuukire mu kifaananyi ndi mubaka wa paalamenti ebyo byonna byoyagala ng'omusaala gwo tegusobola bikola tobikolanga bw'oba olina ekintu kyoyagala mu bulamu nga ssente z'olina tezisobola kikufunira oli mujega bw'oba ssente z'olina zisobola kuzimba luumu emu teweewola okuzimba 2 ekyo kyosobola ate kankubuulire buli lw'ofuna ssente z'otasobola essente kino ndyose nenkijjukira omuntu alinga muti omuyembe omuyembe tosobola guteekako bimuli ng'obijja eri n'oteekako ne supagulu ekyokubiri omuyembe bwe gukola ensobi ne guteekako ebimuli ebigutasobola kuwanirira byonna bisooka kunkumuka ne gusigalako bye bisobola kakati abantu osobola okufuna omulimu ne gukuwa ssente z'otannasobola ate nagwo bw'ogufuna ne gukuwa ssente nga zikusuula ddalo guveeko gwagenda kuwunza nasangako omusajja nansaba 2,000 nga ndi mmotoka ndi mbaka wa paalamenti anga nti mpaayo njagala 2,000 kati bwe njayo ssente bwe nti ate nga ndi mu jjaamu wavaayo k5 naye nga mmumanyi nengamba omusajja ono bwe nzizayo akapapula kano nja kuba mukozi bubi nenkamuwa mu wiiki emu bankubira essimu nti mukwano gwo yabula omanyi lwaki ssente zamusomesa yafuna zatannatuuka kufuna era bwe zaggwawo n'akomawo olaba abantu abatunda ebibanja by'abakitaabwe oba ebyabajjajjaabwe abitunda n'amala mu bala weekses naye ssente bw'atuuka kuzaalina okuba nazo ng'afuna amagezi agadda bw'afuna miliyoni 10 ng'asobola emitwalo 5 10 zimusuza ebweru okumala emiliyoni 9 n'ekitundu bw'amala ozirya naga nti sisiriwala kati 5 ago gaba asobola yerevo yewe alina okubeera so kye mbasaba abantu togenda kukola kintu omusaala kisukka musaala gwo nembalirirayo ate nekyennaku kyensobola obbaga naye lwakuba muli bantondo ezo ssente buli omu zafuna zezijja mu mutwe gwe tebatukubiza 15 phases entondo zaba ne Uganda manyi naye ebimu sitya kubyogera Katonda bwakuwa nti okolerera mitwalo 2 omutwe gwe ze guba gusobola lwe gulivaawo ne gweyongerako ojja kufuna aga 3 bw'otuuka mu miliyoni era ofuna miliyoni yes bw'olifuna miliyoni nga gusobola 3 ojja kugwa eddalu oba bagobe ku mulimu amalala gazze olwo bosi takugambako ogamba ti galina akakadde kange wano kati gwe olaba abagagga banywa walagi atamiize ennyo kawayini asikako emirundi 3 n'akoowa lwaki ate omwavu bw'omuwa ekkipa ya wayini yaginywa yonna mu dakiika 5 kubanga kyakutte tekijja mu mutwe gwe kirina omumusiriwaza omutwe temulimbalirira kipa ya wayini kirina omumusiriwaza amanyika amasini nonakompa kirina omumusiriwaza era bw'amala okimalawo ngadda mulayi naga sisiriwaza kubanga agenze mu kitali badde ngenze nno badde ovuddeko ababaka ba paalamenti mwewolera bwereere ekyokubiri kiyinza okuba ekiwaawo tulifuna topic endala muyiga okwesasula abakulembeze chairman bameeya tebeesasula ekiva mu buteesasula amala ebweru w'ekifo emyezi egi 2 n'omusanga n'ogaayo omusajja wange ono nga yeekwese yes nga yeekwese kubanga teyeesasulanga kati okwesasula kankyogereko very briefly kirimu okukwata omusaala gw'ofuna ogw'e miliyoni 10 n'omanya nga tonnagufuna nti abantu banonda ate mbakolera nina obbakolera naye ngenda kubawa 30% ku miliyoni 10 bwe bukadde obwo busatu tekitegeeza nti bw'onoobubawa tebagenda kufuna bizibu birala tojja bamatiza era tekitegeeza nti olina omusaala gw'ogenda okufuna nga gusobola constituency eyo yonna ogikolera masomero malwaliro buli atalina kyakulya baana fees yes naye kitegeeza nti bw'omalawo gwe zeweesasudde ziba zizo nabe ezaabwe ziba zaabwe era bwe ziba zikyaliwo zaawule
zaawule bwe ziba zikyaliwo batte najja nti owaaye fees mukyala wange yazadde naye sirina ssente mwoyo 10 kasita ziggwawo omwezi gwabwe guweddewo gw'olina 7 ekyokubiri omusanvu gunoonyemu ekyokukola ekikyo omulimu gw'eggwanga mulungi kuweereza eggwanga but eventually family eyo gw'olina ogiweereza ate togiweerereza ku ggwanga najjabira ku zizo ne bw'oba minisita bakusanga ng'abaana bo bavugira mu motoka ya minisita tebakunyiigira yokka gwe minisita ali ku motoka yaffe sente zaffe bazikwata bubi weesasule osobole okukolera bano kubanga by the way family zaffe zesinga okusuffocatinga nga tuli mu bifo ebyo bo oweereza eggwanga kati tosobola ate lisooseza ggwanga ziweereza family eyo can you imagine tekisoboka kati ziri ziba za ggwanga kanti omanyi emmotoka atwaliddemu mukyala we kuzaala motoka yaffe motoka ya gavumenti emmotoka ya gavumenti ne yagikuwa omukulu motoka yawunyuvamu mukazi we alaba asanze mukyala we yavuga emmotoka yaffe kati kyokka bw'aba mulonzi tya munnange yatutte mulambo tewali mutawa so ekyo nno kyabulabe naye ne bannayuganda nammwe muleme kuba nantondo ku bakulembeze bammwe baweereze eggwanga nga nabo engeri nabo bebeezeewo emwanyi zino ziri olina yiika mmeka kuba tutambudde wano naye ziri n'ebitundu ebirala wano waliwo ekyengulu tetunatuukayo ekyemanga tukomyawo saagadde batwala nnyo wala naye tulina wano eka 7 mwanyi yokka kwe tutudde naffe ne Pigale then tulina emwanyi awalala eka Musambye naye era bw'ogattako wali Pigale n'ogattako ne wetutudde wali bala eka emu n'ekitundu era ezisigadde mu mwanyi fine nze gambye nti olwenda batte nga guza 5 ku 10 ng'alina sente zange ate nno ezo zaagulamu 5 ku 10 ate nze esobola zigulamu eka nenjijja ne mujjako sente zange ye n'abeerawo nga yeewaana wali talina kwewaana aba mutuufu ekyo kyaba ayagala obwongo bwe babukomye wali eri we tugambye ekyo saagadde kireetera ku eki naye nze nakugambye wali sente z'ofuna ze zikujyamu zezijja mu mbalirirayo zezijja mu mutwe gwe buli lw'ogwongezaako ng'ofuna endala ezo sente gye ziri tezigwayo nolaba abagundi ba Bill Gates abazirina omutwe buli lwe gukenderako nga bagamba zakendedde ate zigendewo omulala gweyongedde emwanyi zino oteekamu obusa nteekamu obusa infact bwe tunagenda ku mbizi ojja kulaba kye tuliisisa emwanyi yona embizi tukozesa IMO ye indigenous microorganisms kati IMO tuzikozesa ne sawdust empumbu y'obukuta bw'emiti kati traditionally abantu bakozesa concrete floor ne baleeta enkokoto ne bagikubawo bulungi kati embizi kwerinnya ffe terinnya ku nkokoto erinnya ku bukuta bwa miti advantage tetweramu okumala omwaka mulamba ne bw'osalamu ebyayo okusala ebyayo okimanyi ne bw'osalamu ebyayi teri nswera esobola kujja mu gundi y'emiti eyo nga tetwezeemu okumala omwaka mulamba kati oluvannyuma lw'omwaka enkuba tetuukamu ogenda tukawa waliwo shereta kati oluvannyuma lw'omwaka buba bufuuse manure ali rich in nitrogen omanyi ebyo gundi batuguza nti NPK osobola byekolera nitrogen is N for nitrogen ebyo kati netuleeta netuyiwa emwanyi olinamu bika bimeka ngenda naye njagadde nkulage wano tudemonstratinga cover crops twagala kuleka n'olusonga tetukyalukubamu naye ng'ate tujjamu ebintu kati olaba wana wali ekiryo tewali muddo kyokka ate nakyo kiriko ensujju kati senga nkisimba ate ne wansi wasigala nga wabisi wali obikudde awali ekiryo n'osanga wakazi kizibu kati ng'okiwalanya ne oba okisimbye ku kiswa wasigala wabisi kakati naye kyolina okukola
kukimanejinga abantu tufiirwa kumanejinga bintu bino nti bwe kirumba kyo bw'otakimanejinga ojja kisanga kizaliddeko kati olina okkiza wansi nekibeera wansi kuliko nno n'obuntu buubwo mwebulira kati mu bbanga ttini ogenda kulya buubuno tujja kulya ani yaleeta gundi ono nti ensujju ento togisongamu bwoti olina gifunyamu wati olina gifukamirira kati gwe ng'ogisonzeemu bwenti nsonzeemu nangolo kubanga ekyo kuva mu kyalo nga manyi nti ensujju ento togisongamu bwoti olina tuteekamu bwoti naye simanyi wogisongamu n'olugalo bwoti ebaaki balugamba nti efa nze kika kyennima ebyo tekibirina kika ki kino naye nga wakiwulirako nakiwulirako abantu balirowoozeza ati nno mbayisizaawo naye nze kyemanyi emizizo gy'Abaganda egyo gyatuyambanga olunwe luno olugenda okuvaawo ng'ojoginoza ekyali nto kakati bakuyambanga obutafuna maddu omanye nti nno wabadde obuuza ku ebika kati emwanyi wange emwanyi ndaba buli wetutuuka ziwemberedde tusimba cuttings cuttings si kika pase cuttings nkola ya kusimba joint force emabega traditionally nga tugenda mu kibira n'okuulamu oba bano abadde bameza abalina mother garden nursery beds ne banoga empeke ennungi ne bazisimba n'ogenda nezimera ne bakuguza emigundi endokwa kati zino si za mpeke UCDA ng'ekozesa abakugu baayo well si UCDA yokka ebitongole ebinoonyereza muli naro muli bingi ebyobulimi byayiye ekika ky'emmwanyi ekiri wilt resistant wilt disease resistant wilt kyekiwotoka kiri ekyawotola emmwanyi zaffe naye bwe basooka okusimba emmwanyi endala zibalowooza nti zisobola okuba wilt resistant zaddamu ne ziba wilt resistant ne ziba prone ne ziwotoka ne bakizuula nti emmwanyi eno buli lw'ogitwala n'ogimeza genes ziba zicompromisinze kati kye baakola eyo ennyini gye baameza gye bagenda basalako kati n'asaze bamuterako sayansi mungi bamuterako mitunsi naye bw'aba anaagiguza mulimi ng'endokwa ayina kusalako terina kumera mmwanyi kati ffenna tutwala ziri kati tetuzita cuttings naye nga mu butuufu bagiyita wilt disease resistant variety z'emmwanyi zino omanyi gwe bw'ozaala omwana ne mukyalawo ne bw'obanga muzadde balongo okimanyi nti basobola obutabafaanana kituufu kakati n'empeke eno bwegwa wansi n'emera tebeera ng'eri kwevudde eba emaze okunaabuuka kyokka ekiti kino bwe nkisala n'enkitwala n'enkimeza kifaanana put under the same conditions ono nga bwali bwe kisigala kifaanana ebitasobola kumulya tebikirya kineetaagisa ttaka lenkana ky'okulima emmwanyi ng'eno si ttaka bumalirivu webale kikwetaagisa magezi genkana ky'okulima mulimu gwa mutwe si gwa mikono teri vocational institute gye balima gye bayigiriza kulima yes kakati nowa half acre asobola okulima era n'afunamu naye okulima obulimi kudipendinga wano wokka waya zirina okuba nga zigase bulungi twogera kuba kibirige sebunya tubogerako lw'amaanyi omugenzi Israeli amagezi mu kulima naye kubaga nti yali asikanye enkumbi mulimu gwa mutwe omutwe gwali gukola ng'amanyi nti wano nteekawo kano wali nteekawo kali obulamu ne butambula ate eno watemako n'osimba ebibala kozi onoonya bano abavuga zimpenko n'esubbalu biki obatayiza mu buli angu waliwo abenda abanga bagenda ne ssente zange kati noonya nzi baagala ki kati bye baagala era mbimanya baagala fruits nonanga oteekamu miyembe biki naye era olaba mwonna mulimu taapu z'amazzi oluzzi lwaffe luli wano n'emiti ogifuuyira okujjako tetugifuuyira nnyo badde njala kukulaga zino ze twapuluninze olaba waggulu wali kuba kati ekisinga tutawaanya bubuka buno obuli ebimuli bukalala nkoma kati wali tulina traps zaffe ezibukwata
Okansembereza ka trap insect trap mubeera obuntu bwaffe obukwata egundi ne mu mwanyi muno mulimu akawuka katera okututawaanya aka coffee black twig borer temulabye ku traps kuba tubadde twakakakuba naye mejale tukakwasisa tukatega mitego ngabo badde gamba mutego gwakayo kati akawuka kana ako kaliya kanyuka mwenge kanywa omwenge gubayita ethano abebuddu bagita mandule wala joyo kati mwanyi eyo erina ethano mungi era magezi begaligenda yakugamba nti na magezi ge gatusalako ne tufunirawo tufunye ekyo kitujjamu regali eyongera neva ethano owokunywa ke kali wakasinga kati akakawuka mujazite bamukole mandule kati akawuka kanywa mwanyi kanywa ethano kati fe tufuna emandule ya siringi nga 200 ne tutege nimiro yonna